Omukisa Gwo'Mukono Gwo Oct ku Delta TV gukutusibwako abantake bakery abakozi b'engano kaswa home baking flour engane singo kube yo mutindo Ntake Bakery Company Limited anda bela mpiriza ndi Reverend Festo Kalungi ku Delta TV mukanyomero ka Afrika no Mukisa Gwo'Mukono Gwo lero njagala kuogera kunusu kusente ya bula Yesu yagera olugero n'agandi waliwo omukazi yanoonya lupiya ye lupiya bwe yabula n'agenda n'ayera ennyumba n'anoonya mpaka lwe yafuna lupiya nti era bwe yafuna lupiya n'ayita banne bamusanyukireko kubanga lupiya ye erabise Ebigambo bino mbireta kubanga Yesu yagera olugero olwa ensimbi eyali ebuze. Omukyala yaginoonya. Omukyala yakwata olweyo. Omukyala yayera. Njagala olaba omutawaana guno Yesu waba ayogera nti n'akwata olweyo n'ayera n'agenda wansi w'ekitanda. Okunoonya ssente ebuze mulimu okukwata omutawaana. Okutwala omutawaana okuginoonya buli gyeri. Wabula ginoonyeze mu bifo ebituufu. Waliwo banoonyeza ssente ngezi mubuzeeko ne bazinoonyeza mu bifo nga bikyamu ate ne bavayonga nabo bakosebbwa. Naye omukyala ono yagenda mu nju ye n'akoleza ettaala n'ajjayo ekitanda n'ayera mpaka lwe yafuna lupiya ye. Oluganda okola waliwo ensimbi z'otonnafuna zinoonye twateekamu omutawaana. Omukazi ono yateekamu omutawaana Bayibuli bw'oba ogisomye Yesu akugamba nti n'ayera n'akoleza ettaala. Abamu oboolyawo we tuli waliwo akazikiza nga twetaaga okukoleza ettaala. Abamu oboolyawo weetaaga olweyo okunoonya ssente ye ekubuze. Si kiseera kino naddala abavubuka mbagamba kino si kiseera kya kuwummula ng'ensimbi ebuze. Kiseera kya kuzinoonya. Abamu bakaaba nti ssente zibuze naye zinoonyerezaawa. Ozinoonyeza otya? Ofubye okuzinoonya? Oba otudde butuuzi waka? Oba olera bulezi ngalo? Oba oli awo oyogerako byogere? Noonya ensimbi ebuze ogifune olyoke osanyuke. Mukama akumpeera omukisa ng'ogenda okunoonya the last coin. Mukama abeerera awo. Omukisa Gwo'Mukono Gwo Oct ku Delta TV gukutusibwako abantake bakery abakozi b'engano kaswa home baking flour engane singo kube yo mutindo Ntake Bakery Company Limited